Abooluganda, yes, yes. Praise the Lord, church. Bantuta Nandawula, Esther. I'm called Esther Nandawula. Nebaza Mukama. I thank God okunkuuma for healing me n'abaana bange and my children. N'ekirala, nina oluyimba mu bulamu bwange kuba I have a song in my life. Okuba simanyi nyimba, sikutegeera naye. But I don't know how to sing. Ojjukira Mukama kyakujje. Zinanga mwana zina. Amen. Kuba si byangu. It is not easy. Nze nakulwa, nakyayibwa, saagalwa. I was hated. Have no favor. Si bwangu. The life has not been easy. Naye. But. Yona Mukama yabikyusa. The Lord God of this place changed it all. Amen. Nagendanga out neba nange. I used to go out with my friends. Nayo ogenda ne bakyalibo out. Ne babagulira ebyokunywa. Ne bakuwaako. Nga just gwe. Teria kulabawo nga newe wekolako. Ewetega. Teria gamba. Okitegeera. Amanyi bwe kiruma. Naye kati banegayirira. Esta, esta, esta. Yona ndadi yabikola. Wetegululanga weka. Aleluya. Mukama yebasiwe. Nekirala nebaza Mukama. Nalina ekikoligo okuva ebukojja wa mama wange. Nga nkiwulira ku kyalo naye nga nze sikimanyi. Naye nga bagamba eyo famire esera. Naye nga sikimanyi sikiwulirangako. Naye nebaza Mukama nti baganda bange bo bakikola. Naye nze Katonda wa wano yasimulula era sikikola era sibikikola. Was saved from it. Amen. Naturally, I never saw him come and second I give glory and honor back to God for the performance of my son. Amen.